Kale video eno kirabika bagikwatamu ko kuba nabyenda byesitegera naye tugenda tambulirawo olw'ensonga ffe tubamanyi ebintu bakola byonna byawuyaaye naye nga tujjagera naye bulungi nnyo. Njala muntagingire wano omukyala gwe bayita Nabbanja Prime Minister. Nakulabula dda Nabbanja ne nkugamba nti weegendereze gy'otambulira mu bantu bajja kukola ekikyamu. Omanyi mumbeera mu zi V8 ezo nga mutambulire nemu temulowooza ku bantu, olwokuba mutambulire mu S mufuna omusala temulowooza ku bantu. Abantu mbakoze bikolobero bingi nnyo bajja basindika ewantu nga bagenda batemaatema bakutemeeteme Museveni tagenda tana kyagenda kukola kubanga baagala ofiisi yo bangi. Nabbanja tuuzaako wansi engalabi eyeyita Prime Minister Dikuula. Wagenze mu Acholi region ng'ogenza okunyumya emboozi z'amalwa abantu abakobo batutteko amataka bassa abantu baabwe ng'ogenda onyumya bakolese nga nina bwe gisimufungize video nagibateereddeyo njala giddamu gibazannyira mulyoke mumanyi nti abantu bakoowaako wadda abantu naye abantu bakola ki? Abantu bebeesibyeko bwesibi. Njala bazannyira video eno. Oyo abadde Nabbanja agageza mu bitundu byakyo gye bamufuutudde nga nabwe gisimufungize. Kati ndowooza njala tutandika bulungi nnyo, tutandike n'ekyatuleese bulungi nnyo. Tutandikidde wa leero? Nsooke mpiseewo security alert oba nsooke mpiseewo information? Naye ndowooza nga sinatandika ndowooza konsooke malo bategeeza. Ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi gwa 2 mwaka 2023 olunaku lwakutaano. Njala okubaza munda bannayuganda basobodde okubeera ku mitimbagano egy'enjawulo ne mulaba ebintu nga bitambula ate ne mutuzaamu amaanyi nammwe kennyini mumuzzaamu amaanyi. Omanyi bakugambanga nti eryoka n'etonnya ne tulaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo, ekituufu enkuba etonnya ate ensiisira tuze bwe zenkanya emyoyo. Munnange nze omulimu ogwange nga nze Lumbuye gwa kujja kunoonyereza kusaka na kubaleetera information mwe ne mweggyiramu gye mwagala esigale ne mugirikaawo. Mbadde nkola research okuva edda nga mbaleetera ono ali bwati n'ono ali bwati ne baleetera toki ne ngibakubira ne mulisamu omuntu toki ne bamu. Ate toki yange weekubye wavaawo results era buli kintu mwakirabye. Kati olw'okuba tulina ebyokukola bingi nnyo njala basaba omukulu oyo eyeyita Loop twamwogeddeko ne tumwambula ne tumuteeka wali bulungi ensi n'emulaba. Najja n'ayogera byayogedde ensi yabiwulidde bulungi nnyo nga z'amaaso gamutwakadde buli kimu akyogera ayogera kina ajerega avuma. Kikulaga nti ng'oyagala okutegeera omuntu munyiize, bw'oba tomunyiiza tojja kumanya ntegeera ye. Mwategedde entegeera. Kati ngenda basaba mwenna bannayuganda buli omu obuli mwategedde omusajja ono kikyali na biki baplaninga. Kati ate awo nze navuddewo namulekedde public era namubalekedde nze nga nze Lumbuye ngenze ku research, nakutte ebitabo byange, emigugu gyange, omutwe gwange, ngenze ku research. Nina ate deep inside gye ntudde ngenze ku research. Ebisigadde byonna bibalekedde, ngenze ku research kubanga n'ekinene ekyengoberera kinene nnyo nnyo nnyo. Ono ye simanyi Lupwa, oyo namuvuddeko dda, sina budde bwe. Nze n'ekinene ekyengendako era kyendika essaazi no kyendi mu kutambulirako, era nakyo nja kujja nkibanjulira oluvannyuma, nkibatere ku mmeeza gye bujja katono nnyo. Kati nganze oyo namuvuddeko, namumaliriza, simuzzaako ngalo, no, simuzzaako ngalo. Okuggyako njala sooka bawa security alert eno, kubanga abantu batandise okutegeera abantu bano. Waliwo ka video kenjagala obba wano ng'omu ku bo abantu bamututte talinnya. Kati ngenda basa abantu mulina amaanyi n'obuyinza. One, abantu bavuma nti banaku balinga emmese, biyenje, tebategeera be bantu abalonda. Sirabangayo omuntu gwe bayita elite agenda ku makya n'asimba n'asimba ku lulinyirira. Tebalonda awo, tebalina budde. Kati ffe ebiyenje, emmese, ebikufe tulonda kubanga tulina obudde, twagala ensi mu kukyusakyusa, which is okay. Kati ebyenje bigenda balinda mu boxi, lwomunaddayo mujja bibuulira lwaki. Omwaka video mwakalabye gwe yadde agenze ewaabwe eyo ne bamugoba emisinde emiyitirivu. Ka video mwaka sigenda kazzaayo, mwakalabe bulungi nnyo, mujja tegeera buli kimu ekigenda mu maaso. Njala sooka kuyisawo security alert eno, then ndyoke ŋŋende ku nsonga ezandeese. Security alert eruwa? Kansuleti Mr President kwoli kumbe no security alert egenda wuwo. Security alert esomete. So omukulembeze w'eggwanga Omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu, nkulamusizzaako. Kansulenti oli bulungi? Buti ebyange nga bwe mbyogera mbiteekawo ne ŋŋenda ne neeyongerayo, oluvannyuma mbituuka ate ne nsiikira gye mba nsirikidde. Mukulembeze, njala kutegeeza nti akasiriikiriro kalwanya eminya, akasiriikiriro kalwanya eminya. Olugero tulumanye bulungi nnyo nti bw'olaba omuntu asiriikiridde, manya nti waliwo ekiba kigenda okugenda mu maaso. President, njala kutegeeza waliwo security alert gye nafunye ng'ekwatako ggwe, egamba bweti nti Muhoozi Kanyarupama, Muhoozi Raaga ne gurupu ye balina enteekateeka eyinza okwagala okwegezaamu okuddamu okukwata. Nkiddamu, President, bano abasajja baagala kuddamu kukwata either omwezi guno oba omwezi ogujja. Balina enteekateeka eyagala okukwata kubanga bo balaba nti ofuuse threat gye bali, kubanga ochallenginze nnyo opposition, ate nga ne UPDF kennyini teri uncertain ku kiki ekigenda okuddako mu ggwanga. So nno omukulembeze, njala kutegeeza gy'otambula yonna ne gy'oli, be very careful nnyo. Bano abasajja baplanning okukwata era nga beetegefu okukola kye tuyita commotion okwetoola eggwanga lyonna singa wabaawo ekintu ekyo. Naye ng'omuntu alidinze ekintu ekyo si mulala, yeeyita Muhoozi Kanyarugaba, ya planning okukola ekintu ekyo mu nsonga ezo okuleeta commotion, kuba balaba kye bali basuubira so si kyekiriwo essaawa zino. So President, njala kutegeeza nti weebereremu, abasajja bano kye baplanninga kinene nnyo. Awo nga nvuddewo, nabagamba dda Museveni aplanninga kye tuyita okukendeeza namba y'Abannayuganda, okubatwala mu concentration camps, okubajjako ettaka lyabwe nga mulowooza nsaaga. Ne bagamba obukyabuziba buno bukulabisa buli kimu. President, minaku gye buvuddeko yagenda n'akyalako ko ebunyolo mu kitundu ky'ekibuku kikube kikube oba kikuube gye yasanze ebyaddala ng'ebintu byenjogerako gye biri ku ground. Njagala mwetegereza abantu abalina ettaka lyabwe be bajja ku mataka gaabwe nga bayisawo simanyi pipeline. Abasajja basula mu nsiko nga tebalina adde ekyokulya, naye ng'ate baali bannannyini nsi nga balina ettaka. Kino kinabagamba Obuganda ekibalemesezza okukola ekintu kino. Nze nemesezza Museveni okuleeta ekintu kye bayita concentration camp mu Buganda, ng'ate baali bakipulanize bulungi nnyo. Ki ekiri mu Buganda kyenzijja kansooke mbazanyire vidiyo eno. Bano abantu bonna balina amataka gaabwe nga batudde bulungi nnyo. President yagenze kuba kati saa yakulabisa. Oziraba concentration camps ezo? Ayinemu abaana 5 omusanvu. Abalinga ba refugee naye nga bannayuganda indigenous, bitundu by'ebunyolo. Byona security buli kimu ekyogera. You saw that the European Union Parliament stopped the construction of the oil pipeline because of people that were kicked off their land. You are the people. So speak out. Mwogere abantu baleme gamba awo yo Bobi Wine era aba People Power balimba. We have brought some little food to support you for a very short time, but we want to call upon all kind-hearted Ugandans to follow suit. to give assistance to fellow Ugandans that are being kicked off their land. Yabadde ayita Hoima. Ekyo kye bayita concentration camps. Bannayuganda abajja ku mataka gaabwe ne babasula gye babasudde ne babateekerawo ekintu kye mutategeera kye bayita concentration camp wano mu Buganda, kyekyali kigenda okubeerawo. Nene nkikuba kanjibaddiremu katono. Awo bannayuganda origino bali mu concentration camps. Ziizo balina amayumba, balina amalimiro, balina buli kimu, kati bali mu concentration camps. Awo sigenda kulondoza mutegedde. Omanyi wenzija ne bagamba information abamu ebuzabuza nga bafuka banaaba nti lumbu bye tebiriyo. Ebigambo bye mbaga buli kimu genda kirabako ate mujja kikakasa mpaka nga mutegedde nti mulina okumanya nti information gye tubawa esinga ya TV ya Uganda nabo bena bayofuza bali mu Kampala abatambula nga bakanudde amaaso naye nga ate tebalaba. Kiki ekiri mu Buganda? Mu bitundu eby'eruweero oba kye tuyita Luweero Triangle, okugoba abantu ku mataka kukyagenda mu maaso. Bagaba obutwa, bawamba abaana, babasiba, batta bassemakale bannabakale babajja ku mataka. Ekiri eruweero essaawa zino, omusajja yeeyita Sula Sserunjogi, taata w'omubaka w'ekitundu ekyo ky'e Nakaseke, omukyala ali mu kutambula n'ekibinja ky'abasajja bagenda bawamba abaana b'Abaganda, babasiba, babatta, famire bazijja ku ttaka, basinda buli kimu, kubanga ekyo bayagala gazetted area bagitwale nga y'Abanyarwanda bonna bonna. Kye kiri mu Buganda ebitundu ebirala n'amataka ge batonze mukitegedde bulungi nnyo. Njala tegeeza omukulembeze n'eggwanga lyonna nti era ntegeeze ne international community nti waliwo ekkomera lye batayogerako nnyo. Ekkomera lino nayogerako nti Kibuule ne Kalangwa balina safe houses mu plantation zaabwe mu bitundu by'Emukono, naye waliwo ekkomera ne mutawulirako nti baggyeyo omusibe bamututte wano bamututte luddawa. Abantu bonna abaali ku byalo bonna baagobebwako ne bazimbako ekkomera eryo. Ekkomera eryo lirimu bannayuganda ab'enkyukakyuka abasukka mu 10,000 abaasibibwayo. Teri munnabyabufuzi yali agenzeeyo, teri muntu abadde amanyi nti ekkomera lino gye liri, naye nga ekkomera lirimu abaana abasukka mu 10,000 nga baasibibwa eyo. Ekkomera lino baliyita Bulawula. Ekkomera lino baliyita Bulawula, liri mu bitundu by'Emukono eyo gye liri. Eno waliyo abaana abavundirayo abattibwa ne baziikibwa eyo ku masamba, nga abakulira ekkomera lino likwatibwa Uganda Prison nga likontrolingibwa omusajja gwe bayita Kalangwa ne Kibuule mutabani wa Museveni. Teri muntu yenna amanyiiyo nti waliyo ekkomera lino, era teryogerwako nti bakusibidde Bulawula, nedda. Ekkomera lino liri Bulawula mu bitundu by'Emukono gye basibira abaana bannayuganda bonna basinga obungi. Ntegeezeddwako nti eriyo abaana basukka mu 10,000 abaasibibwa, battibwa ne basuulibwa mu Nile River awamu ne baziikibwa mu masamba ago nga teri ategedde. Ne bino byonna Parliament tesobola byogerako wadde okubuuza bannayuganda basibibwa bali luddawa. Ekkomera lino baliyita Bulawula, biri mu sayidi y'Emukono eyo gye basibira abaana nga li controlling wa Uganda Prison Services, naye nga bali controlling kwe kuli Kibuule mutabani wa Museveni ne mukulu Kalangwa omusajja Omunyarwanda, be bali mu nsonga ezo. Awo nvuddewo saagala kulwawo. Ase omukulembeze w'eggwanga President Robert Kyagulanyi Ssentamu, mwenna ne bannayuganda mwenna mwadde mwewuunya ani eyayokyezza, ani yawa ebiragiro okwokya omuvubuka gwe bayita Eric Mwesigwa gwe mwalabye mwenna. Ono Eric Mwesigwa eyamwokya ngenda mubalaga eyawa orders yoyo Museveni ne Human Rights Commission. Omukyala yagambye nti omwana ono bali bamusiize ebirangirangi, yabadde tayokyeddwa era tannatuusibwako bulabe. Omukulu eyawa ebiragiro bino essaawa zino wenjogera bamugobye mu office olwogezaako okukuuma obujulizi. Bamuyita Emma Katabazi, Deputy ISO Director, yalagiddwa anyoke office eno olw'okuwa ebiragiro n'okulinkinga n'okuba nti omuvubuka ono yavuddeyo ne bamulaga ku nsi yonna, era ebifaananyi byagenze viral. Oyo ye director wa ISO eyawa ebiragiro ebyokwokya omuvubuka oyo nga bwe mwamulabye ku bifaananyi bya Twitter, ku video Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yalaze. Yoyo omwami owa deputy director wa ISO eyawadde ebiragiro Ne bakwata omwana ne bamuwamba ne bamutwala omugolola nga bagolola engoye. Oyo deputy director wa ISO, era wetwogerera essaawa zino yawummuziddwa ku mulimu, bamuyita Emma Katabaazi, nga gobayokya ye Eric Mwesigwa ku biragiro by'omwami ono. Operation negenda viral, era ne Yoseri munyiivu nnyo olw'okuba nti ebifaananyi bino American Embassy yabifunye, International Humanitarian Community yabifunye, n'abantu bagenze bakyogerako nnyo olw'ekikolwa kino eky'obutemu omwami ono kye yakoze. Era ntegeezeddwako security committee etudde olwaleero okuteesa ku nsonga zino, naye ng'ono mu office taliimu, bagezaako nnyo okukeka bujulizi. Oyo omwami yawadde ebiragiro, oyo yawadde ebiragiro by'okwokya mukulu Eric Katabaazi, oyo yawadde ebiragiro. Essaawa zino otwogerera bamugambye asooka awummulemu. Ye anti omukyala ono yagamba nti omwana bamusiize birangirangi, so si mwokye, bw'atyo bwe yagamba, n'okuba tatana tukugunyizibwa. Oyo naye tumumaliriza, tukyayita mu kiggula luggi ky'amawulire. Kati abadde ku internet olwaleero tuzze tukuba emiranga egitakungula nga tukyali mu kiggula luggi ky'amawulire, nga tubagamba abaana abali mu Saudi Arabia babatunda era babatulugunya, basalamu ebyomunda, ne tukuba emiranga ku social media kuno. Waliwo ekibiina kye bayita African Institute Investigative Journalism, abanoonyereza ne bakola ka documentary akalaga butya abaana gye basimagulingibwamu okuyingira Saudi Arabia, abaana bano batulugunyizibwa batya. Akatambika kano kagenda ku social media. Ekyewunyisizza, poliisi ya Uganda ne Uganda Communication Commission bagambye tebaddamu kuzannya kantu kano ku social media wonna muka exposing eggwanga n'ebyokwerinda by'eggwanga. Kaakano poliisi yennyini, mugende ku mitimbagano egy'enjawulo ne ku TV stations, bagambye bakayimiriza, tebaagala kazannye kaako. I wished them I even asked God to take me because it was too much. A cartel working outside the protection of the law. Cartels and cartels of human traffickers. But they can shoot us any day. It's a risky business. Separate lines of domestic violence. They shot with a bullet shot. Dead bodies that enter airport every day. A whole lack of accountability. Are we going to externalize forever? It has grown into a formidable source of foreign direct income. It is indefensible and excited about the remittances. Be cautious. It broke me the most. I love my life. So I just pray to God Sharinga that video gwe, tutandika butandisi. Let me call it second chance. The dark side of labor externalization. AIIJ unveils. Premieres Friday, 17th February. Poliisi ya Uganda evudde n'egamba tegeeza neraba TV, radio station oba omuntu yenna ng'alaga akatambi ako nti kamanya amateeka. Kati baana bawala bali mu biyumba, bulijjo tubagamba nti ekintu kino kirimu omukono gwa Yoseeri ne famire ye n'abamateeka bakimanyi. Mukitegedde bulungi nti akatambi akakwatiddwa abannamawulire abanoonyereza ku bitundu, abatoonyereza munda, bakoze ka premier video kano. Poliisi ya Uganda bagabe tewakazanya ku TV wadde okateeka ku mutimbagano wonna. Bwenva wano ngenda kukateekako nange, mugende mumpa waabiri omanye akatijja akaliwo mu Uganda. Kati ngenda kubazanyira akatambi kano, kaali ka musajja affe Hussein Kyanjo, Honorable the Great. Yayogera ebigambo bino, ngenda bizanyo katono nnyo mutegeere nti waaki abantu bano tebaagala twogere, kubanga bo bwe bali byobufuzi biri ebyajjanga onkwekula etteppo, tebayagalanga bantu babuuza bibuuzo nakuddamu answer. Era abali mu kwemulugunya ku biki ebyogera ku social media nga tubabuuza ebibuuzo, y'ensonga lwaki essaawa zino basanga obuzibu, kubanga tebalina byakuddibwamu. Bino bigo byali bya Hussein Kyanjo, n'abagamba nti wajja kujjayo abantu nga tebayagala kumanya, nga baagala answer, nga tebaagala na ssente. Wuliriza. Wagenda okugyawo abantu benkugambye nga tebaagala bwami, nga tebaagala ssente, nga tebatya Mungu. Omwe ogenda obagambako nti obatiise nga tebakyawulira, nti obawe ssente nga tebakyayagala, nti obawe obwami nga tebakyegomba. Abamu ku bo weetuli. Nze oyagala kumpa ssente mmeka? Era oyagala kuzimpa nfuuke ki? Ekyo kisirabangako. Oyagala kumpa bwami, ompe bwa minisita, mbeere minisita waaki? Wa defense, wa foreign affairs, wa finance. Kati Kyanjo kiki ky'oyagala? Njagala kulongoosa, naye tetuyinza kulongoosa na Museveni. Museveni talina busobozi bulongoosa kubanga mwonoonyi, ate kennyini mwononefu. Sidda mu bigambo bya Haji Hussein Kyanjo, yayogera ebigambo ebyo ng'abitegeeza eggwanga nti abantu abatayagala kubuuzibwa bibuuzo ng'ate tebaagala bantu baboogereko mujja bbala abangi, naye ng'ate abagenda okwogera weetuli. Oyo yali ye Haji Hussein Kyanjo musajja wattu. Kati mwenna njagala nga tukyali ku vidiyo eno, njagala mudde ku YouTube channel yange mulabe vidiyo gye nakola ku Lwokusatu. Nasamalizinga buli kintu kyonna ne nkibatera ku mmeeza. Ekizibu ekiriwo nti vidiyo muzirabako ennaku 2 3 muzivako temusobola kuanalyzinga. Ngenda basa mudde ku vidiyo ze ey'okulwokusatu mbasomere ebbaluwa ya president ngibavudire mu Luganda, muginyonnyole bulungi, then mulyoke mutegeere ani yaani na biki president byayogera. Njala givunwa mu Luganda mugitegeere, ndyoke nte information endala tugende mu maaso. Ebbaluwa nazibatimbidde ku mutimbagano ze zino, njala ziyitamu bwangu nnyo kubanga na information gye njala obbawo olwali mugenda kutya. Museveni njala obere ku vidiyo eno, zize ebbaluwa president ziyawandiise nga nnyonnyola, kubanga mujjukire bwe nakoze vidiyo eri nabagambye nti okusinziira ku ndowooza y'abana abasajja bagenda tandika okuvaayo nga banafuya president waffe omulonde nga balina kye bayisaawo. Ne mbagamba ate NRM ejja kukozesa ebigambo byabwe okupromotinga ekyo okumala ekitiibwa kya Bobi Wine n'amaanyi. Bwagenze okukya nga amaze okukola vidiyo, ba NRM propagandalist bonna, TV, radio station, ba blogger nga bakopinga ku bintu ebyennyini byennyini bye nabagambye bali mu kwogerako olw'ebigambo bano abasajja boogedde. So mugendere nnyo information gyembawo n'ebintu bye mbagamba kubanga mba nkimanyi kye kigenda okuddako. Ndowooza mwakitegedde bulungi nnyo ebigambo byavudde mu basajja abo. Kati omukulembeze yavuddeyo n'ateekayo ekiwandiiko bulungi. Njala kibanyonyola mu Luganda ku speed, njala kiwa eddakiika zigenda kubeera nga 5 nkite mbasumule information. Omukulembeze yagambye bw'ati, yagambye ndabye abantu bangi nga bambuuza nti lwaki sinnavaayo kwogera ku nsonga za kuteebwa ku baganda baffe okuli Ssegirinya Muhammad ne Ssewanyana. Yasoose babuuzaako, mbabuuzaako mwenna Bannayuganda bannange. N'abagamba abantu bangi babadde bambuuza lwaki sinnavaayo ku nsonga za muganda waffe Allan Ssewanyana wepo ne Muhammad Ssegirinya. Bw'atyo bwe yatandise n'agamba, ndi musanyufu nnyo oluvannyuma lw'ebbanga eppanvu ennyo nga baganda baffe bano bali mu nkomyo nga bali mu nkomyo naye nga n'okugezesebwa kwe baleeta okubagezesa tekuli mu mateeka eri baganda baffe bano ababiri nga baludde mu kkomera ekigo oluvannyuma lw'okuvaayo nga bayimbuddwa kakalu ka kkooti. N'agamba ndi musanyufu nnyo eri abo abakulembeze balooya abadde ku mulimu guno wepo ne bannaffe bonna mu bbanga eriyise ery'omwaka ogumu n'ekitundu abadde bagendanga okukyalira abantu bano mu kkomera, wepo n'okugenda okulambula ku bantu baffe bano singa babaze mu kkooti, wepo n'abo abadde bawogera ku nsonga z'okuba nti ababaka bano basibiddwa mu ngeri etakkirizibwa mu mateeka. Era n'agenda mu maaso ne yeebaza abo bonna abaddewo nga bakola buli ekisoboka okubatwalira ebyokulya n'okuba nti babadde balabirira famire zaabwe okutuuka olwaleero. Ekabadde akawaayiro akookubiri. Tugenze kawaayiro akookusatu. President yagambye bw'ati, tetunnaba kwogerako ko mu njogera ey'ekimmemmette olw'ensonga nti situnnafuna budde na mukisa kwogerako n'abantu bano ababiri abavudde mu kolokoone mu ngeri ey'ekintu ekikulu. Baganda baffe bano bwe bafuluma mu kkomera ebiseera ebisinga gye badde basibiddwa mu ngeri etekkirizibwa, tufuna omukisa okwogerako nabo ne tusobola okumanya wa we bayimiridde, mbeera ki gye babaddemu, ngera ki gye babawambamu, na biki ebituuse ku bo mu ngeri gye babaddemu eyo mu nkomyo, na biki kusoomoozebwa ki okubaddewo, era ne tumanya biki ebirala ebigenda okuddibwako oba okuzzibwako. Wepo n'okumanya embeera yaabwe ey'obulamu nga bweyimiridde. N'agamba bw'ati, nakaakano okuva leero famire zaabwe Famire zaabwe zitugambye nti abantu bano bakyagenda mu maaso n'okufuna obujjanjabi. Nagamba nti tujja kugenda mu maaso okulinda okwogerako ku bo bwe banaba nga bafunye mu ngeri y'okuba nti bazzeeko ko mu bulamu bwabwe obulungi, tujja kufuna okwogerako nabo tusobole okumanya ki ekituufu kye balimu n'embeera gye balimu. Tugenze mu kawaayiro akokusatu. Yagambye bw'ati nti ngezezzaako nnyo okwetegereza embeera eno ey'ababaka bana babiri okuva lwe baabata mu ngeri eyabaddewo ey'okuteeseganya ne Yoseri Tibahabura Otabasula mutano wa Karekyezi, nti abantu bano bo nga bwe bateereddwa mu nteebwa eyabateereseddwamu, ye nga ye tannagitegeera era n'ebigenda mu maaso tannabitegeera. N'agamba k'abeere mwerufu nnyo ng'ayogera ku nsonga zino. N'agamba nti tamanyi mbeera ki eyabaddewo mu nteeseganya zino, nti era omuntu yenna eyeetabye mu nteeseganya zino okulaba nti abantu bano bavaayo nga baviddeyo kakalu ka kkooti bakikoze nga sitegedde era sikiinaako kumanyisibwa wadde okutegeezebwa oba okumanyisibwa kwange mu ngeri yonna mu kawaayiro kano akokusatu. Okitegeera? Agambye kambeere mwerufu nnyo, simanyi oba sinategeerako enteeseganya yonna oba omuntu yenna eyeetabye mu kuteesa kuno okuba nti baganda baffe bano baggiddwa mu kkomera ku kakalu ka kkooti gye badde basibiddwa, era ye ekintu kino kyonna ekyagenze mu maaso takirina mukono, tannakitegeerako era tannakisayiningirako nti kibeewo oyo mukulembeze. N'agenda mu maaso n'agamba ye nga ye asigala ng'ayimiridde ku magulu ge abiri nti talisaba mirembe gye ng'agisaba Yoseri Tibahabura Otabasula mutabani wa Karekyezi, ne enfuga ye etagondera mateeka n'okuba nti ye tasobola kusaba ddembe lye kulisa Museveni ng'ate Katonda eddembe lye yalimuwa buntu nga ye. Era n'agamba nti ye nga bw'ala ebintu bino okuteesa ne Museveni okufuna okuteebwa, kino ekintu kyo kirina kukolebwa mu kkooti, naye kya buswavu nnyo okuba nti ebintu bino byonna byabaddewo mu ggwanga nti abantu basuusiddwa ku ssa lino okuba nti omuntu asobola okuba nti agezaako okukkiriziganya mu ngeri etali njerufu okuba nti awaayo obuyinza bwe nga bamulowooleza okuba nti akkirizibwa mu bintu by'ekisiru. N'agamba nti kino si kya bwenkanya era kimalamu ekitiibwa ky'eggwanga n'ebitongole byonna okuba nti bikola mu ngeri eyagadde bengalye. N'agamba ekyokubiri nti enteeseganya zonna zibeeramu oyo awa n'atwala. N'agamba ffe tetulina kintu kyonna kye tuyinza kuwa Museveni mu kukyusa oba mu kukyusakyusa eri eddembe lyaffe. N'agamba ekintu ekisinga obunene Museveni kyasinga okwagala kwe kugamba nti ayagala ebintu bya mpankuwe, okulowoozesa nti ye yasinga amaanyi n'okuba nti rigimu ye yesinga amaanyi, nga ye ebimunyumira kwe kuba nti ye atulugunya n'okuyiwa omusaayi gw'abantu era nga tagenda kikomya mpaka nga ffe kennyini tusobodde okyekwatiramu. Sijja kulwawo awo yeyo ebbaluwa. Kati ggwe agamba nti owagira enkyukakyuka era ng'oyagala President Robert Kyagulanyi Ssentamu, bw'owulira ebbaluwa eno, kubanga njijja mu Luzungu ne njizza mu Luganda, ebigambo bino tebiba byangu nnyo okumala kukyusa gwe nga bw'obirowooza, naye mwagire bulungi nnyo ng'akuga nti ebintu bino teyabitegeerera katabiriimu. Kati ggwe ali asagambiza ng'otambula ku mitimbagano oyogera ebigambo ebitakwatagana, okola live after live, naye nga tewasusse kusoma bbaluwa ya mukulembeze gye yawandiise, oba otegeera lunaku ki era oba owagira ani? Omukulembeze yagambye ye tabimanyi, tabitegeera, n'ababigenzemu tabamanyi. Era ye talina budde bugenda kudda kugamba nti ate nze tugenze mugenda kuteesa ki, ekyo yakikugambye. Mu kisinga obukulu mu kino ekintu kiriwo ekiti nti ekintu tukiwa obudde, buli kimu kigenda kuva nga bwe tukyagala, olw'ensonga nti ebibbe tebyala, ate obudde ye mulabe asinga eri omuntu yenna omukumpanya, kubanga obudde butuuka nga buli muntu yenna alina okubanga yeesimira entaana ye ng'agenda kweziika. Kambalage ku bifaananyi ebimu bya concentration camp, tutandike information yatulese mu butongole tugende mu maaso. Opulezidenti nga musajja wattu akutte ku ttama yeetegereza ensi nga bw'etambula eri abantu abalina amataka gaabwe, eri abantu abalina amataka gaabwe abali mu concentration camps. Zizo muziraba, mbalaga bifaananyi, still photo, video ngibazannyidde ng'abatwalidde emmere, atuddeko n'abantu abalina amaka gateredde nga yeewuunya ensi nga bw'etambula. Katoli ng'avaayo ng'agamba nti ya negotiatinze oba banegotiatinze. Kati katutandike ne video entuufu. Kansulenti muteredde bulungi nnyo. Olw'ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi ogwokubiri mwaka 2023, ntandise bwe nti Yoseri Tibahabura otabasira mutano wa kale kyensere tamzazedde nsanga bisibe. Kansubire nti oli bulungi nannyini kabuyonjo nga ne mukazi wo Janet Kembabazi atudde bulungi nnyo, naye yeyita omusajja wa Katonda gwe tuyita Pastor Robert Kayanja mutudde bulungi nnyo ne mutabani we Muhoozi Kanyarugaba Muhoozi Raga. Bannayuganda nno eyatwalula esiridde. Waliwo okulya n'okukomba essowaani mu Uganda kyemutamanyi, kati kambategeeze. Bagamba nti ogw'okulya gwasoowa mmese mu kita gutuukiridde bulungi ku Yoseri Tibahabura otabasira mutano wa kale kyensere tamzazedde nsanga bisibe. Kati gamubugumye, nkiddamu Yoseri gamubugumye gatya ate ali kutambulira kusibira y'amenvu. Munnange tuula buti nkubuulira amawulire gano ogawulire bulungi nnyo. Tubadde tukyali kugwandiga kuwala mpanju, ate endiga buti neetomera ekiyungu n'owokufuma tetulinaawo. Munnange omuze gw'okuvuga empanka mu Uganda mumanyi gye guvudde nawa gye gulaga. Najja ne mbagamba wano nti omukyala Janet Kembabazi Maama Njovu Enterprises naye yeyita Pastor Robert Kayanja owa Lubaga Miracle Center be bali mu mutimbagano guno ogw'okutambuza okuvuga empanka mu Uganda. Kandubaviire ku ntono mu lutegeere bulungi nnyo nti sitaani bw'abanga atandise okwesitukira kiba kitegeeza nti ababaka babadde atuma baweddeyo. Tutandise tutya? Uganda ensi eyakuzibwa ku nnono n'obuwangwa butyo n'ekyusibwa abasajja abazungu abajja n'eddiini oluvannyuma, naffe ne tukyuka ne tugoberera. Kati bw'otwogerera essaawa zino ate tutandise okudda ku bikukujju era ng'ensimbi zo zitusudde eddalu. Bw'otwogera Yoseri afuna amasimu n'amabaluwa agamutadde ku puleesa nga gamugamba munnange twakuwa ensimbi zaffe okuba nti otiisizaawo ddiiro zaffe mu East Africa wepone mu Uganda nga tutandikira mu Uganda, naye ensimbi zaffe tetula kizikola. Mubadde mubuuza lwaki okuvuga empanga kwatandikira mu masomero, ekinyusi kiikino. Yoseri abasajja n'abakazi okwetola ensi yonna abavuzi b'empaka bazze bamuvugirira omusimbi omuyitirivu nnyo, era nga n'etteeka eryayita mu paaliyamenti erigamba nti lyaligira kuziyiza okuvuga empanka mu Uganda. Butyo yali sayininga n'amala abavuzi b'empaka ne bamugamba ogizanga okalya ddaka ddadda nti envunyo ogirira mu kateko n'ekulinda mu kofini nayo n'ekubwebwenerayo. Etteeka n'addamu ne yeefuula mu teyali sayininze n'alizaayo. Kati kye baakola batandika okudya abavuzi b'empaka nga bagenda bateeka mu masomero, batandika okusomesa ebintu bino mu masomero gonna ku buli level. Eyo promotion yaliwo nga bagikola underground. Kati munne lwali teruusa ennaku 5 emabega abavuzi b'empanka bawandiikidde Yoseri amabaluwa v'omwanga bamutegeeza mukulu twakuwa ensimbi zaffe nga twagala oyise etteeka mu paaliyamenti erikkiriza nti obuli bw'empanka mu Uganda si musango, ate nga liyise mu paaliyamenti bulungi nnyo tujja kuba tetukubanja. Njala bagamba abasajja n'abakazi bannaddiini ne bannayuganda wepona bannabyabufuzi muli mu kaseera ak'okugezesebwa. Eggwanga ligenda kuwulira ekigambo kye mutawulirangako. Mwawulidde ensi ezimu zagenda okuvuga empanka tekirina buzibu akissa mu paalamenti. Abavuzi b'empaka bamugambye twagala nga etteeka liyise ku paalamenti fulo baliyise nti okuvuga empanka mu Uganda si musango, buli muntu waddembe okuyisa waddembe okuvuga empanka ate nga tewali tteeka limukuba ku mukono. Bamugambye bw'otayisa tteeka eryo twetaaga ensimbi zaffe eziri mu buwumbi n'obuwumbi bwa ddoola Yoseri zatakyasobola kukola ki, zatakyasobola kuzzaayo. Munange musajja mukulu aliko pressure. Muno mwe muli abayimbi abanene n'ebitongole binene obupone gavumenti ezeetolodde ensi yonna ezimugamba mukulu twetaaga parliament yo ekulirwa Anita Among eyise etteeka nga likkiriza okuvuga empanka nga si musango mu Uganda. Era kati Yoseri agamba ngenda tandika nta ekisooka Yoseri talina bw'agenda kuyimira mu public agambe eggwanga nti munnange ennyumba ya sitaani ekutta omuliro balina okunywa ku mazzi. Ennyumba ya sitaani ekoze eki? Ekutta omuliro. Kale butyo Yoseri bwe yafunye amasimu gano n'amabaluwa ag'okumukumu ali mu kattu agamba public ngenda gitandika ntya, mpite NRM caucus oba mpite cabinet njibuli batandika okufumbafumba ekintu kino. Naye nga bwe mmanyi omukalukalu bw'atajja busera, Yoseri agenda kukola bw'ati. Mumpulirize bulungi nnyo. Mu masomero kigenda sigala nga bakikola ngera kitambula bulungi nnyo nga si musango. Mu public agenda kireka nga kitambula nga si musango. Ba politician ababribinge bonna nga ne wabawo kesi yonna teri muntu agiyingiramu. In fact muzane kirabako mu mawulire nga bakitaddemu naye nga ku parliament floor kiyinza okubawo okizibu okidikirira oba kiteesaako nti si musango. Naye mugenda kulya bannabyabufuzi ne radio nga zidiscussinga ku kintu kino nga bakiwadde airplay naye ng'okireeta mu parliament ensi ejja kukwata ku mutwe. Kati kino kye kikyamuwa challenge olw'ensonga endigazi zino eza NRM mulimu eziwakanya ekintu kino. Ate essaawa zino bw'agamba nti adrivinga ekintu kino akiyingize parliament, ekitono nnyo buli ndiga ya MP ejja kwetaaga obukadde obusukka 3 okwetundayo full swing nti kale katugende tumire ensanafu tugambe nti si musango. Kati obuzibu buli wano, Yoseri ensimbi yazirya ziri mu buwumbi bwa dola takyazirina, naye ate bano zino endiga za NRM alina ozituuza mu kukasa zigambe kino kye tulinawo, naye talina gwagenda kugamba kintu ekyo olw'ensonga mulimu endiga ezigamba no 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 no, it can't happen. Connecting kati bwe buzibu Museveni bw'alina, tamanyi bw'agenda kugamba ndiga ze nti saa zino tugenda teeka ekintu kino, naye nga kiri mu pipeline, pressure ebali bubi, naye nga yo mu masomero kigenda kubeera nga kyalo, kigenda kubeera nga gyekiri. Naye ng'ebintu bino mbiyitanga ebyokusaaga, mugenda tandika okuwulira nga basindikiriza ekintu ekyo mpolampola ku TV ne radio nga batandika obbagamba ebigambo bino, naye mugenda kutya ensi era mugenda kutya omusajja omunyarwanda Yoseri nti taswala. Eno video mujja gijjayo, ngenda giteeka ennaku z'omwezi, mujja gijja nga mutandise obiraba ku TV ku radio mu masomero nga abantu babyogerako, abantu bakulu nga bazze ku TV babyogerako, era nga n'oyo anaavayo ng'akuba jjejjerebu ng'abirwanyisa ojja kufuna obuzibu. Naye eddagala lirimu. Ffenna Katonda gwe tusinza mulamu. Mujje abaana mu masomero g'ebisulo, abaana mmwe bave waka ng'eyatwalwa tennasiriira. Buli muntu asabire munne kubanga ensi weeraga si wangu. Ekyo mukitegedde. Yoseri information ngiwadde abantu, pressure gy'oliko ey'okuleeta abavuzi b'empanka babateeke mu parliament mu mateeka nga we bali nga bakiisiza Ebungereza, kubanga jjukira Abungereza ba master colony balina okuvuga speed era ojja kitegeera bulungi nnyo. Robert Kayanja y'omu ku bo, Janet Museveni, Janet Kembabazi, Muhoozi Kainerugaba bali mu bintu ebyo, era nga bye bintu ebigenda okuba nga bipromotingibwa mu masomero, ku university ne mu office za gavumenti okuba nti ebintu bino biyitawo olw'ensonga nti ssente bazimuwa era azirina yazirya. Tugenze mu maaso. Njala sooka bbawa buntu buno kubamba ge musajja ono saagala kumwogerako nnyo namutadde, naye njala bbawa kye tuyita supplementary, buli omu yeerowooleze ate yeetwalire ebintu bino bulungi nnyo ndyoke mbatwale we mbatwala. Omukulu oyo yazze ku radio n'akinambuka n'ayogera ebigambo bingi nnyo, which is okay kubanga tumanyi abantu abo endowooza yaabwe n'entegeera yaabwe. Naye essaawa enfu erina weefu yafiira obudde obutuuka ne butuuka ku lunaku lweru, kubutuuka mu lunaku olulala ng'essaawa ze zimu, eddakiika ze zimu n'obutikitiki bwe bumu we yafiira. Nkiddamu, essaawa y'okisenge bw'eggwa mwakanda n'efa weesirikidde mu lunaku olulala eddamu n'ebala nga budde bugisanze nga we yafiira bwe budde bwennyini, zessaawa zennyini, dakiika ze zimu n'obutikiti bwe bumu. Norbert Mao yagamba Robert Kyagulanyi Ssentamu, abasajja abo Baabo bazzeeyo naye balinde kye bakola mu DP bajja kikola. What is second place? Ekyo bayita supplementary, nyongerako bwongezi. Ekyo nga nkimaze. Njagala omuntu yenna onzitireyo katono olw'ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi ogwokubiri omwaka 2023. Njagala onzitire emabega okuva olwodde emabega emyaka 5 ndeetera ekifaananyi wakati w'omusajja oyo Luupu ne Dr. Rutadikano Kizza Besigye nga bayimiridde babiri. Okindeetere wokiraba wonna wekiri ku mutimbagano. It is impossible, tojja kifuna, totegana. Nkuwa more supplementary kati nyongerezako bwe kuba nze namutadde just mbawako buli muntu afune ekintu yeetegerere. Okuva olwo enjagala oleetera ekifaananyi ky'omusajja oyo Luupu ng'ayimiridde ne Dr. Kizza Besigye ng'ekifaananyi kya myaka 5 okuva olwo enjogera okudda mabega tekiriiwo. Ensonga lwaki? Nabaga nti essaawa olumu ebeera nfu naye waliwo oteekwa nga obudde ebibala butuufu. Ensonga lwaki tebasobola kukwatagana musajja ono okulaba ekifaananyi kyonna? Omusajja ono yaleeta tugende tukole nga bwe tutambula. Neekola emyezi gyakola omwezi nga gumu n'ekitundu. N'amala n'ayita emabega wa Kizza Besigye n'agiguza Museveni Kizza Besigye nga tategedde. Ne bavaawo bubi takyayagala namulaba nako yagitunda gye tuyita walk to work n'agitunda nga Besigye tategedde era tebakwatagana. Gwe ntera ekifaananyi kya okuva leero emyaka 5 nga lwa ekifaananyi ekyo tekiriiwo. Yamutamwa, yakoowa akasajja. Ekyo nkimaze. Vidiyo ya omulamuzi Kanyehamba mwagiraba. Oyo zonna supplementaries muzira bulungi nnyo ebigenda mu maaso. Bye njagadde obayitiramu olwaleero mugende mu maaso nga mukola buli kimu mwetegereze bulungi kuba situwagala nnyo muwa budde nti tumwetaaga nnyo okulya ebigambo bivaamu nedda. Buli kimu tumuleke akole kyayagala olw'ensonga nti ye bw'atyo bw'alina okukola ebintu bye. Tugenze mu maaso. Alright. Nakano kankasembyeyo. Omwami ono agamba every Tuesday atuuza kye tuyita cabinet meeting ye ne ba MP ne ba minister be yalonda. Naye njala kutegeeza public nti meeting zaatulamu tawangayo wadde cabinet report n'agiwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Naye akwata cabinet report ye n'agiwa state house representative omukazi atula mu meeting omwo n'atwala report wa Museveni on every Tuesday. Nkiddamu. Omwami otakwatako cabinet report bye bateesezza n'abitwala Robert Kyagulanyi Ssentamu nga president we. Wabula waliwo omukyala Museveni gwe yamuwa atula mu meeting ezo every Tuesday n'akola report n'agiwa omukyala n'agitwala Museveni n'agitunulamu. Ate omukyala mu lutulo oluddako n'aleeta plan Museveni gy'abawala gye bagenda okutambulira. Kwezo namba wa supplementary twagala nnyo mmuwa budde. Just mbawako buyi mutegere ebintu bino kubanga ayogedde ebintu bingi yefuula nti wa mazima nnyo which is not right, si wa mazima n'ebirala bingi mujja byezula. Naye mu kino ntegeeza ki? Omuntu yenna ng'oli eyo wano ku Lumbuye Broadcasting Service omwami oyo tugenze kukola research endala era saagala tumuwe budde. Programu n'amwatulira ngenda gigula official saagala tumuwe budde twogere ku nsonga ezizimba eggwanga n'ezitwala abantu mu maaso. Oyo tumuleke. Mugenda kulaba ebintu bingi nnyo from today onwards. Bantu bangi bagenda kuvayo boogere, mugenda kutya kubanga jjukira nabagamba ekigambo kimu nti bw'oba ogobanga musajja munno olekanga mwezi n'akozza. Ate jjukira nti ekitabula ababbi ebiseera ebisinga omunyago butagugabana bulungi. Kati mugenda kulaba ababbi bava beekoona bwe ddu nga babbi beekoona bwe ddu. Kati mu sipaaka y'ababbi bano okwekoona mugenda kumanya ebintu bingi nnyo. Mugenda kumanya ebintu bingi nnyo ababbi bano nga beekoonye. Kati kino tukirekere buli muntu yenna ali ku social media tubaleke ababbi ebiseera bagenda kwekoona bwe ddu. Bajja tubulya bingi nnyo bigenda okuvaayo. Kati mumulekere ensi egenda mugunjula kye njagezaako obbagamba. Naye nga mujjukire kambanyumize n'akagero kano. Bw'obanga oli mukulu w'ababbi ku kyalo ng'olina gurupu y'ababbi era ng'ekyalo kyonna kimanyi nti oyo gundi mubbi. Kati ng'opulaninze nti ngenda kubba banka oba ngenda kubba ewa gundi wali ng'otudde. Naye Wayita ennaku 2 nga tonagenda kubba, ne bagamba nti ate bagamba nti waguli babbi obadde ogenda okubba. Kiki ekikujjira mu mutwe? Kiki ekikujjira mu mutwe? Tulowooza kuwamba buyinza kujjako Museveni. Naye ate eri abagenzi nga tetunnatuusa, gwe bw'obanga gwakulira ababbi abo, kiki ekikujjira mu mutwe? Olina kuddamu kwetegereza abantu b'okola nabo. Nkiddamu, obanga gwokulira ababbi essaawa zino ng'olina w'opulaninze okubba, naye ne bagamba nti jo wali wagundi babbi, naye nga wadde opulaninga okubba, naye nga okimanyi bulungi mu kitundu atoli muntu abbirawo, babbi babbirawo, kati gwe n'ogenda otuuka nga bagamba nti bantu babbi, kitegeeza nti olina okuddamu ne weetereeza. Kati ekintu kino tuletege kujjako gavumenti ya Museveni, ate eri already abaasoose bo ne bagenda ewa Museveni. Kiba kitegeeza ki? Tulina okuddamu twetereeze, naye nga buli kimu ensi ekiraba, ate buli muntu agezeeko nnyo okubeera waali, olw'ensonga abantu bano tebaagala nnyo mazima, naye nga ate amazima bajja gategeera oluvannyuma. Tetwagala nnyo tuwabwe budde, tugende ku nsonga enkulu eziba zaatuleese, abo mubaleke. Kati mukulu Yoseeri, njagala abantu bategeere ekintu kino kye badde tebamanyi. Ja, abantu bano badde balina kintu kye batamanyi, njagala kibasomera olwaleero mukitegeere bulungi nnyo. Museveni alina ekitabo, alina ekitabo ky'asoma, alina ekitabo ky'asoma. Sinnatuuka kutama simu. Ekitabo kino njagadde nkirage eggwanga, kubanga abamu badde mubuyinza obutafuna budde bukisoma na bukitategeera lwaki atukolako effujjo, n'ekifujjo ali kutukolako atya mu bintu bye yasoma. Njagala balaga kitabo kino, naye kennyini ajja kutya nti namunoonyerezaako dda, ate n'ebintu bye byonna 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 mbimanyi. Naye ndowooza kansooke mmale okubabikulira ekintu kino mulyoke mukitegeere. Yoseeri ekitabo kino okirina, nakifunyeeko kopi, nakifunyeeko kopi. Kitabo kino nakifunyeeko kopi, byonna byakola biri mu kitabo kino. Engeri gy'attamu n'engeri gy'awambamu byonna biri mu kitabo kino. Kansooke nkibazuumingire mukitegeere. Yoseeri kwoli kuno, ekitabo ekyo kimanyi bulungi nnyo, okirina mw'osoma buli lunaku, ebikolobero by'okutta n'okusengula abantu n'okubakolako effujjo. Bakiyita Phenon Theory of Violence. It's a verification in liberated Mozambique. Museveni. Era na wono muoli Yoweri T Museveni. Ekitabo kino Museveni akirina. Please nabage musooke muliko okukuba essimu. Njala sooka somesa Museveni ategere nti ebintu byonna by'akola tumaze omwetoola. Ekitabo kino Museveni akirina. Nene mu library Susan kikyaliyo. Kiikyo. Ebintu byonna by'akola. Ebintu byonna by'akola mu Uganda byonna. Nabagamba Museveni asoma ebitabo bya Hitler, asoma ebitabo bya Mussolini, asoma ebitabo bya Samora Machel, ebitabo by'abatujju bonna okutujja n'okutawaanya bannayuganda. Kino ekitabo Museveni okirina kiikyo. Okirina, kati nange nakifunyeeko kopi. The introduction of N.M. Samora, the phenomenal theory of violence, its verification in liberated Mozambique. Yoseri Tibahabura Tabasura mutabani wa Karekyezi, the relationship between liberation movements and OAU, Emmanuel M. Dube, the corrective declaration in South Africa. Ebintu bino byonna Museveni abimanyi bulungi nnyo, abadde abikola. Kati njala kukubira n'essimu omuntu omukafu, muyinza okugamba nti ebigambo bino byange, musooke mulabe ebintu bino mutegeere omusajja ono biki by'akola, then ndyoke nte amasimu agaddako tulyoke tugende mu maaso. Njala mwewulirireko bulungi nnyo. Omanyi bano abasajja beetaaga kusomesa, buli omu alyoke ategeere ensi nga bw'etambula. Muwulize ebigambo bino bagenda obbasomesa olwalo. Ssebo. Hello. Nkulamusizza nnyo ssebo. Ssebo naye nkulamusizza, Mwami Lumbuye. Ye nze kennyini ssebo. Neeyanzizza. Ssebo. Kakati munnange osobola okumpa omukisa ne njogerako ne bannayuganda bannange. Ssebo, abantu babo bakuwulira. Buulira abantu theory y'okutta abantu Museveni yagisomera ludda wa, era diguli yagijja ludda na bintu bino byakola byonna. Abantu bakuwulira, ddakiika olina 10. Tweyanziza. Bannayuganda bannange, mbalamusiza nnyo. Amannya nze Kigongo Ssaalongo. Obwa Kigongo bwe bwasooka, obwa Ssaalongo ne bujja nenfaanana kitange. Bannange, Museveni oyo gwe mulaba, Abaganda balina bwe bagamba nti ozadde mulalu mutegeere. Ati abannayuganda bwe muba nga temunaba kutegeera Museveni, olusozi mukyalina luwanvu nnyo olw'okuwalamba okusobola okwenunula. Mbadde nsaba mbabeeko ne bye mbategeeza byemmanyidde ddala obulungi. Museveni oyo mu myaka ndowooza gy'alinga 65, myaka mingi egiyise, gisuka 50, almost 50 mu giijo, 57 oba 56 bwe gityo. Kati mu 65 awo yamala okusoma entale. Bwe yamala okusoma entale n'agenda awo kumpi n'ekazo bayitawo Bulunga, n'asomesaako wo mu holiday ng'amaze S6. Kaakati e Makerere ne batamutwala, naye Museveni oyo yali atandise okubeera munywanyi wa Obote. Bwe batamutwala e Makerere, Obote n'amukolera mupango, n'ayogerako ne Nyerere e Tanzania nti wai waliwo akalenzi kange kano okakkananga. Museveni bamuwadde ekifo mu university e Dar es Salaam asome political science. Kaakati eyo bw'agenda eyo omwaka ndowooza gulinga 66, n'asoma mu political science, gyagukira ku birowoozo bya kakensa omu gwe bayitanga Dr. Frantz Fanon. Frantz Fanon ono yali musajja psychologist na psychiatrist eyakuguka mu ngeri gy'osobola okukyusaamu entegeera y'abantu mu bwongo, engeri gye beetegeera ne gye beemanya, n'osobola okukolera ddala influence ey'amaanyi. Kaakati omwami ono yali musajja muddugavu nga Mufalansa, yazaalibwa obizinga eyo bayitayo Martinique kumpi ne Caribbean, naye ng'ebizinga ebyo Abafalansa. Kaakati nga musajja muddugavu, naye olutalo bwe lutandika Abafalansa baali balina amatwale Algeria, kati balwana naye Algeria. Musajja naga ndi Mufalansa, ngende nyamba ensi yange, najja mu magye, n'azikwata ne bazikwata nzigenda Algeria, balwana balwana. Agenda okulaba Abafalansa balowooza nti banne obusosoze obuli awo olwokuba ye muddugavu biki, naye ekyawa n'asala n'eddiiro n'adda ku ludda olwali baagala okwenunula aba Algeria nga banoonya bwetwaze. Omwami mu bbanga eryo n'abeerera ddala awo n'awandiika ekitabo Enkola Amawanga Gakyali mu Buddu obw'Abafuzi b'Amatwale gye gayinza okwenunula, n'abalaga enkola mu bimu bye yagendera ddala wala nga biri mu pointi nnyingi nga 40, n'akola ekintu kye bayita Fanon's Theory of Violence, era n'awandiika ekitabo kye bayita The Wretched of the Earth. Mu kitabo ekyo n'annyonnyola engeri abaagala okwenunula bayinza okukozesa ebikolwa eby'obukambwe, eby'obutemu, eby'obusi ne pointi endala nnyingi, nga muzo mwe muli nti amazima ogabuulira babo bokka. Kaakati nti tuyinza kukkiriza kuteesa na muntu gw'oyagala kujja mu buyinza. Era kati abano simanya bampuuga, simanya bamayiga abagamba mbu bateesa ne Museveni, ebyo olwokubanga gwe bagamba nti bateesa naye tebamumanyi. Naye anyway bali baba nga bo bakozi bo ba Museveni nga banoonyayo kasente, of course biba tebibakwatako kasita babo bafuna kye balya. Balowooza nti Museveni n'akyemalira. Museveni si n'akyemalira ng'abalala, ye ali ku ddaala ddala. Ekigendererwa kya Museveni kusaanyizaawo ddala abantu abannansi abannayuganda. Ekyo bangi abatakitegeera bagenda nga Museveni bamukuutira akadingini, naye nga in the end nabo bajja kusaanawo. Kaakati Museveni mu nkola eno eya violence, era mumuwulira nnyo bw'ayogera nti baagala violence, am the master of violence, olw'okubanga mu mwaka gwe ogwokusatu baabawa course work, eyali lecturer waabwe oyo omwami gwe bamuta Shamuyarira, n'abagamba nti bayinza okuwandiika paper yaabwe mu mwaka ogwo nga bamaliriza ebya political science ku field omuntu gy'ayagala. Kaakati Museveni yali ng'akozeewo n'ekibiina awo e Dar es Salaam ne banne nga bakiyita the Liberation Front, nga ye chairman yeefudde nti be bali mu kununula Africa olw'okuba asoma politics na biki. Naye mu nkola eno kaakati awo n'agamba nti abasajja abali e Mozambique mu district eziriraanye Tanzania, district province eya Cabo Delgado n'endala ya Niassa zeziriraanidde ddala Tanzania, ne batambula ne bagendayo balabe abasajja ba Frelimo bwe bakozesa enkola eno ey'obukambwe n'obutemu. N'agenda nti kyava aba ng'agamba nti kaakati oli Frantz Fanon akoze theorem egamba nti osobola okutwala obuyinza ng'okozesa obutemu n'okutta n'okulimbalimba n'okubuzaabuza n'okukozesa obukodyo nfakalimba. Mwe temwebuuzanga yadde nti kaakati bano bapasita abajjudde buli luguudo e Kampala, amakereziya, byonna byonna biri mu nkola gye bayita eya theory of violence. Olwo obwo obukodyo nga bubeera bukozesebwa abali mu buyinza bagezeeko okuzibikira amaloboozi g'abantu, abantu bave ku mulamwa badde mu bya Mungu mwema, basula omwe bagamba mbu kusima bataddeko emikono simanya balabikiddwa biki ebitaliimu nsa. Naye kino nga Museveni akikkirizaamu nti kirina amaanyi mayitirivu, ky'ova olaba nga abaana be babiri ab'obuwala bali mu ebyo ne mukyala we yennyini mwebali, olw'okubanga bw'otunuulira enkumuli y'omuntu abagaanye okutunuulira kiki Museveni kyakola okubasaanyaawo, bali mu ebyo, basula mu ebyo, tebalina na kye balowooza. Ebyo byonna ebyokuteekawo ebidongo ebitaggwa, simanyi ebiduula ebitaggwa, okuteekawo enkola ey'obutamiivu, abantu basula batamiira, basula mbu bali mu bivulu ebitalina mugaso, n'alyoka ateekawo obutivi obulaga ebyensonyi, ebyokukola ki, ebintu kwegamba byonna ebitalina kye biyamba abantu, nti olwo obeera ng'obajje ku mulamwa nga bali ku ekyo tebalina na tayimu ekulowoozaako, ye ng'agenda mu maaso. Enkola eno eya violence erimu ebintu bingi. Ekisinga obukulu nti kwe kuddira omuntu abadde ku ntikko n'omukuba ekigwo n'adda wansi, gwe abadde wo wansi n'odda ku top. Ekyo kisinga obukulu. Kaakati nge mu kikolwa ekyo bwe baatuuka nti Museveni agenda n'alimba bannayuganda nti mujje tuggyeko gavumenti zino ezibadde zibatulugunya, n'agenda wuuyo Luweero. Kaakati nga amazima ga kiki kye bakola, ababuulira bantu be bokka, era ekyo nga nayo nkola eri mu theorem ya violence, ng'abantu be of course mwe mulinga Batumwine, abantu mwe mulinga nga oyo yennyini omusajja wattu Kifeefe bamuyita ani nkozi eddala oyo omusajja Besigye, Kizza Besigye, abantu abalala nga Bakarekeezi, abo Bakayihura, abo gurupu ye oba Shefaali. Kaakati abo nga be bamanyi amazima, kaakati bali ne balimba Bannayuganda tugenda kuggyako bannakyemalira bano Obote Balutwa baani. Kaakati abantu ne babawagira ne basobola ne babaggyako. Naye nga ekyali ekyekusifu bano abalala bonna kye bataamanya nti ekyali kigendererwa Museveni ye ng'omusajja omunnalwanda ng'ali mu Uganda mu mwaka ogwo 1981 awo we batandikira akavuyo ako, yali nga talina na buyinza bwonna ye bugamba nti ye ayinza okutwala obuyinza bwa Uganda olw'okubanga naye nga kikyali ekigendererwa. Kaakati olutalo bwe luggwa ne batandikira of course ku Kayiira yali most visible ne bamutta, naye abalala bonna abannayuganda abaali mu lutabaalo ne Museveni bonna n'abatta n'abamalawo mu bbanga eryo. N'agenda eyo bw'ova eri Ntonde n'odda ku mukono ogwa ddyo n'ogenda eyo lwa Museveni gy'ali gye bayita Nyabushozi, n'ogenda okuyita awo okuyita gye bayita Rusherekazo, n'ogenda Ibanda, mu katundu ako konna konna n'alikrutinga nga tewali muvubuka ayinza kwetaaga kintu kuva wa Museveni nga kye bamugamba yingira amagye, yingira amagye. N'alyoka alikrutinga abantu bonna, abavubuka bonna abaali nga gye bali nga bali mu myaka egisobola okukwata emmundu bonna n'abazza mu magye. Abantu ab'amawanga abagabannayuganda bonna n'agenda ng'abatta, abajjamu bonna baali bamuwagidde. Nga kino kaakati kyo kyakola Ye atwala obuyinza, n'atwala obuyinza, bw'amala okubutwala n'alyoka kaakati adda ate olwo ne yeeyubula n'agamba nti kaakati nfunye obuyinza, kaakati n'atandika okukozesa obukodyo obwali ate obw'abafuzi b'amatwale, kubanga enkola eri ey'ekitujju eya violence yali nga omwami ono agiwandika Frantz Fanon nga egezaako kuyamba amawanga agatannaba kwenunula agaaliwo mu Southern Africa, amawanga nga Rhodesia eyo yennyini, Mozambique ne South Africa ne South West Africa, Namibia bwe gatyo ne Zimbabwe yennyini ya Mugabe, ng'ababuulira enkola gye bayinza okuggyako omufuzi w'amatwale okukozesa ebikolwa eby'ekitujju n'obukambwe n'obutemu eby'okutta omulabe wo ate n'omulabisa nti nze musse. Era kyemuva mulabanga Museveni bwe battanga abantu nga bakirumira, era Museveni nga yasookawo ku mulambo nga buti oli agenda kubuusabuusa nti Museveni yamusse, naye nga kyagenderera nga atendeka abatemu be abannalwanda be bonna bonna abatemu abali mu ggye lyatendeka erigenda okumaamira Uganda n'okugikooza kagiri nti bano Abaganda be mwali mutya nti muli bapakasi baabwe, kaakati muli ba Katonda musobola okutta. Laba omusajja abadde akinagga kati afudde ali awo mu mpewo mu butiti obw'okufa, tasobola na kwenyeenya. Ng'ekyo kyakola bw'amala okutta abantu n'awamba emiwambo emirambo gyabwe era neyeeraga nti nze mbasse. Mukirabye ekyo ebbanga mu Kampala bw'amala okutta Archbishop era omulambo n'aguwamba ne yeefuula nti mundaba kaakati olwo nti atraininga basajja be bali abaali nti bapakasi bakozi baboyi baani, kaakati olwo nti bafuuka eggwanga eppya, nti bafuuka ab'amaanyi, bafuuka ab'ekitalo, baga nti olwokuba nti bo kaakati batta ate bo tewali abagambako. Kaakati ebikolwa ebyo byonna tibibazimba muli, era n'avaawo n'abeera ng'enkola eyo. Kaakati bw'amala okufuna obuyinza ne yeeyubula, kaakati ne yeefuula mufuzi w'amatwale. Eno eruweero yonna gye baalinga nga baddira abasajja Abaganda abagundiiva abali famire abalina ebyobugagga nga babakwata babasimisa ekinnya babasitamisa wali, nga Museveni awa obukumbi bannalwanda be nga bakupa nga batta, baga nti mulabye kati mwe bantu mulina amaanyi, muli bakitalo. Era abasajja abo bonna mukimanyi Abannayuganda nti mu kwewulira tewali abakwatira nsawo, olw'okubanga bo beeraba kati nti amaanyi ge balina ga bwakatonda. Kaakati ebikolwa ebyo byonna byonna Museveni n'ateekawo ebyo ebidiinidiini bibaguumaaze abantu abalala mubeere awo. Kaakati n'abaggyako ettaka n'abatta, n'abaggyako ettaka n'abafubutula n'abagobera ku ttale nga abaga nti akuggyeeko ettaka, nti naye kaakati wabaawo agamba nti teremunzija ku ttaka lyange biki biki, ng'olwo ayingizaawo amagye ne poliisi nga bakuba ekyasi. Owulidde? Kaakati abantu ne bagamba nti Museveni bwe yamala okuwamba ne bagenda akyoli eyo Lango, naye ate byava bitya nti abantu babakuŋŋaanyiza batadde mu nkambi. Abantu okubateeka mu nkambi ekyo nakyo kiri mu nkola ey'ekitujju. Omwami Frantz Fanon nga alwanira mu ggye lya Bufalansa nga balwana n'aba Algeria mu myaka nga oba gyali 54 1954, Abafalansa akakodyo baakakozesa ne bakuŋŋaanya abano bonna abaali babalwanyisa abaagala obutwaze obwetwaze ne babateeka mu nkambi. Enkambi eyo tewali mmere, tewali ddagala, tewali bulinzi, tewali kikugamba buli kiyambyono kyonna kiri eyo. Kaakati abantu abaali abayeekera kabakunkumuke nga munyeera ne bafa ne baggwawo. Kyokkakkana mu bbanga oba lyalira myezi nga 6 abantu baafa 5,400. Kaakati Museveni bwe yatuuka eyo Mwakyoli mu Lango n'alyoka abakuŋŋaanya bonna bonna nti koni abatta n'abakuba nga babatwalawa mu IDP bwe baaziyitanga internally displaced camps, IDPs. Kaakati abantu abo ne batandika okufa, abaafanga abantu mpulira simanyi oba 1000 buli lunaku, naye abantu baafa nga kiteeberezekebwa nti abasajja Abalango n'Abakyoli baafa abatakka wansi wa 900,000 oba kakadde kalamba. Era bw'otunuulira abawambatuutu nga bammaawo abatajjukira nti Museveni yamalawo bakitaabwe ne bajjajjaabwe ne baganda baabwe, kikwewuunyisa ne balowooza bano baddolo bonna nti kaakati be bagenda okukolera Museveni. Naye Bannayuganda bannange, Bino byenjogera temulowooza nti mbyogera bwogezi byange. Ekitabo ekyo nga Museveni amaze okuva e Mozambique ne banne baabatuma balinga 4 5 ne bagenda okwerolera abantu abaali batandise okukwata emmundu nga beerwanyisa okweggyako abafuzi b'amatwale be baayitanga Abaportugizi awo e Mozambique. Bwe yakomawo n'awandiika ekitabo n'agamba nti kaakati oli Dr. Franz Fanon yayogera bwogezi ku theory eya violence. Kaakati nze Museveni nze kafulu waayo kubanga ngikakasizza olw'okuba agenze nti e Mozambique abantu bano baba boyi babazungu kati nga bakutte emmundu batta Abaportugizi. N'abeera ng'atambudde n'a interview nga Abaportugizi babadde be bawambye. Kaakati nga abantu bano abayeekera Abaportugizi abaali nga bakyali bafuzi b'amatwale e Mozambique abaagala okubaggyako ekibiina kye baakitanga Frelimo era kyamala oluvannyuma ne kijjako Abaportugizi. Kaakati abantu abo ng'agamba nti kati bafuuse bantu bapya bwe baali bayita boyi kati tukyayinza muyita boyi, kati omusanga nga yatega bbomu, kati abaali balowooza biki nti olwo kaakati olwo kalica yaabwe mbwefuuse ebyo nga bw'owulira bye bagamba tarehe 6. Kaakati balowooza nti kaakati ffe batuggyeko ennono zaffe tubeere nga olwo bwe musinza mbu musinza ba Museveni baatutaasa baakola. Museveni talina kye yali ataasizza Bannayuganda. Museveni yalimbalimba Bannayuganda nti agenda kuggyako bannakyemalira, naye ye n'afuuka mufuzi w'amatwale n'obukodyo bwonna bw'akozesa bwa kifuzi ky'amatwale ng'akozesa ebikolwa eby'ekitujju, eby'ekitemu, ebyokuwa abantu obutwa n'ebyokweraga nti kaakati tekimala okutta busse omulabe wo, naye bw'omutta olina okweyolesa nti kino kiyongere amaanyi mu bantu bo. Kati abantu ba Museveni sebo bayogerako be Bannalwanda banne basomba emisana n'ekiro ng'ajjuza mu Uganda. Kati n'atandika n'okwewaana buli eggwanga eriyinza okuba nga lyerisinga obunene mu Uganda. Mu ekyo sebo Museveni nkulabula nti tolina buyinza ggwe nga yadde weefuula nti pulezidenti ayinza okuggula eggwanga n'oleeta baganda baabako n'emikwano bayingire mu Uganda nti bafuuka Bannayuganda. Kikafuuwe mu 1969 oluvannyuma lwa Uganda ng'efunye obwetwazi yalonda yakola gye bayita population census, yali yakusatu naye nga yeesookedde ddala okuva Uganda lwefunye independence. Eno yonna data kati ne bw'okola otya mu Ministry of Finance and Planning toyinza kugisangayo, naye bitabo ebyo ebyava mu ripooti ya census eya 1969 biragira ddala bulungi nti Uganda ku myaka egyo yalina abantu 9,500, ebitundu almost 30% abantu abaali Baganda, ng'abantu abaalina eggwanga abagwira abaali mu Uganda baalinga bawera emitwalo almost nga 45, nga kwabo emitwalo 15 be Banyarwanda, emitwalo emirala nga 10 be Bannakenya n'Abasudaani n'Abakongo bwe batyo nga bwe bagenda bwe benkana. Kale ssebo waliwo likodi gy'otayinza kubuzaabuza nti mu mwaka 69 owulidde 7, kubanga ripooti efuluma mu 1970-71, eyo ripooti final report ya census yalaga nti Abannalwanda baali mu Uganda baali emitwalo 15. Ku mitwalo 15 egyo emitwalo 10 mirambirira gyali giri mu Buganda, kubanga jjukira nti eyo yonna Mwankole Kigezi abantu bano tebabakkirizaayo, era Buganda yokka ye yabaaniriza bassekabaka baffe be baaniriza abasajja bano ne batuuza ne babawa ettaka ne babawa buli kimu. Kaakati Museveni bw'okweyubula n'ajja n'alyoka adda ku Baganda n'abatta nga be baamwaniriza ne bakitaabe be bannyina. Ebintu ebyo bya bulabe nnyo. Wabula Bannayuganda bannange, bino byenjogera si byange byakwogera bwogezi. Ekitabo ekyo ekyawandiikibwamu olupapula Museveni lwe yawandiika ng'avudde e Mozambique ng'amaze okusoma political science ku University Dar es Salaam mu mwaka gwa 69 earlier, published by the University of Dar es Salaam. Ne kiwandiikibwa ekitabo bakiyita The Essays, essay, kiringanga nti ebitabo Essays in the Liberation of Southern Africa, nga kiwandiikiddwa omwami yali kwegamba lecture waabwe bamuyita editor waakyo yali Shamuyarira, yali editor w'ekitabo ekyo, nga kirimu essay eya Museveni n'abalala banne Mozambique. Omu ku abo bamuyitanga Frank Minja, omusajja mu Tanzania. Ye yayogera ku kizibu ky'abanoonyi b'obubudamu ba refugees, mainly Abanyarwanda abali e Tanzania. Ekisinga okukwewuunyisa nti nga wayiseewo emyaka nga 30, 35, juzi mu 2005, 2006, Kikwete ng'akozesa recommendation ezawandiikibwa mu group eno yagenda e Mozambique, oyo omwami gwe bayita Frank Minja, ye yalabula Tanzania nti abantu bano bagenda tufuukira ekizibu, era tusale engeri gye tunaalaba nti tubaddayo ewaabwe. Olwo omwami Kikwete n'abafuumuula aba Tanzania baali bayitirivu by this 2005, 2006 baali emitwalo oba nga 50, almost nga kakadde kaali sikawera bulungi. Kaakati nga Kikwete agamba Kagame, owaye Kagame, kati e Rwanda twali lutalo, kati abantu boggulawo bajje baddeyo. Kagame kaagaane nti apaana, kikafuuwe, tesigenda kubakkiriza. Museveni ng'alyoka alaba omukisa aga nze nnoonya abo baganda bange. Kaakati Museveni ssebo ng'aggula ensalo zaffe, ng'omunnalwanda yenna abadde Tanzania nga Museveni amuyingiza e Uganda, era be bamu ku b'owulira mu safe house abamazeewo bannayuganda, kuba tebalina muntu gwe bawulira gwe balabawo okuggyako Museveni ye Katonda waabwe. Be bali mu kutta abantu, be bannalwanda be beewuunya nti munnalwanda yafuutusiiwa omungi bw'ati, abaali ab'olubatu. Abantu abo kaakati enkola entuufu, abantu mwenna abaagala enkyukakyuka mu Uganda, abantu benna abaagala twerwaneko, ekimu ku bikulu ebisingira ddala okuba nti kati omwami nga pulezidenti waffe Kyagulanyi kyagamba nti abantu yababuusa, okubabuusa kitegeeza abantu ne beetegeerera ne batuuka mu ky'okutegeera nti bantu balina value ng'abantu. Kati abantu bw'ababuusa kyekimu ku ebisinga okutiisa Museveni, era ye puleesa gy'owulira gy'atuma mu agenti we gwe bayita Mayiga nti wange abantu abakkakkanye. Naye bannange temugezaako ne mukola ensobi ne mulowooza nti mugenda kukkakkana, kubanga okubeera nga mwenna muli babuufu, mumanyi nti mulina obuyinza mu ggwanga lyammwe, nti mulina rights. Museveni ekimu ku pillars eza theory of violence kwe kuddira abantu nti n'abafuula ebisolo, kwegamba abamalemu ensanga tebakyewulira nti bantu. Kyova owulira nga Museveni buli amuwakanya amuyita linnya lya kisolo, oba mbizzi, oba kawuukumi, oba biyenje, oba biki, kwegamba ekintu kyonna ekitali muntu bakiyita mu lulimi olwo olw'ekifuutifuuti baali kiyita dehumanization. Museveni dehumanizes everybody he does not consider his henchman, abamuwakanya bonna abawa amannya ag'ebisolo. Mu ngeri eyo kimwanguyire. Kakati gwe bw'oba ogenda okutta ekiyenje olina kukirowoozaako, totta busi. Kakati bw'ayita abantu n'abayita ebiyenje n'abayita embizzi, kimwangule ye n'abannalwanda be abajjudde mu ezo ze bayita safe houses. Of course si safe house eyo buttiro, those are murder houses gye battira abantu abannayuganda, na kibanguyira okutta abantu ng'abo. Owulidde ssebo, bino byonna biri mu nkola enambulukufu ey'okufuula abantu ekitagasa, okubaggyamu ekitiibwa kyabwe, n'alyoka aba nga amakinga sure nti abaavuwaza eggwanga lyonna lyavuwale, n'abaggyako emmere, n'addira ennyanja gy'amanyi nti ennyanja Lake Victoria wavaayo protein almost tani kakadde kalamba ka byennyanja, free protein. Bantu bano bajja kulya, bajja kubeera n'amagezi, bajja kubeera n'amaanyi. Ne kibeera gwa naggomola okusemberera ennyanja n'ogyeyo ebyennyanja. Ennaku zino bakuba amasasi bakutte. It is better kwegamba abantu basobole okufa mu kimugunyu mpola mpola, tebakyalina kye balya, tebalina treatment. Kakati ebyenfuga abiyingiddemu ye ne mukyala we ne babivuluga. Abaana abannayuganda kabala Nakabala tebakyayinza na kuyita bigezo. Kaakati ne Makerere babaddewo ne graduation bagana ne kamera, olwokubanga mugenda okulaba nti abagraduatinga bonna kaakati Banyarwanda. Owulidde ssebo? Mukitegeere nti ono omwami aliwo okusaanyaawo mmwe Abannayuganda mwenna, okusingira ddala Abaganda. Mukulu Kigongo. Ssebo. Theory ne ya violence ku traditional leaders esoma etya? Mu ddakiika 3 nkute. Theory ne ya violence ku ba traditional leaders esoma etya? Eyo theory ya traditional leaders, Museveni yennyini agambira ddala nawali nga amaze okuwaayo olupapula lwe nti bano abasajja ab'e Mozambique beeraze nti basajja, naye Uganda bikyabulamu. Ne bamugamba balekikyalabe, oyogera otya ku Uganda? Uganda yamala dda okwenunula, kati tebakyali mu independence. Kaakati ba traditional leaders bo Museveni abalabira ddala ng'ekizibu, olw'okubanga be bantu abaalina following etagambika, era n'atandika okubalengeza. Ndowooza walabako ku butambi ku mutimbagano nti buno bwalina bukiifu buno waffe wano ngenda yankole nga ye tasimanya Rubambansi nti yakwatiridde eggulu, n'agamba nolonolaaga nti ye mpologoma, oba oli mpologoma nga tosobola kulya ba colonizers. Ebyo byonna amalamu abafuzi b'ennono ekitiibwa, olw'okubanga ebigendererwa bye okuviira ddala byali nti bo abali waggulu abavuunike abazze wansi, ye eyali omunkuseere ng'omunoonyi w'obubudamu omupakasi ye adde ku ngulu. Kyaliko era ng'ayita mu lukujjukujju lwe lumu ne musajja we Nkwatangabo gwe bayita Mayiga, bakikoledde ddala nga ekibulako kwe kuddira kabaka asobole okumutta, era amutte amusiimulirewo ddala. Olwo ajja kulaba nga ye omwami eyali Serwajja Okwota kakati ye yasigaddewo, yali ku top, nti eyali ku top amumezze wansi. Kati ekyo kyalindiridde era kikafuuwe singa kivaayo. Museveni nga amaze okutta kabaka agenda omulambo guwamba, nga bwolaba bawamba ogwa Archbishop nga amaze okumutta, oba gwe yawamba ogwa Kasirye Eggwanga nga amaze okumutta, agambe nti abuzeebuze ensi nti bagenda kumuziika mu bitiibwa by'eggwanga. Naye nga ekikolwa ekikulu kiri mu kuzzaamu Bannalwanda manne amaanyi, okukola culture ey'okugamba nti kati yeye Katonda, yeye is the undisputed leader. Era abobuwangwa bonna, bakabaka bonna, kabe Bunyolo, kabeere Omumbere, kyo bakitandikirawo dda, kabeere Kyabazinga, bonna bali mu ttuluba lyerimu. Olwo ajja kubeera ng'amaze okuvuunika abantu abaali ab'oku ntikko abaakozesanga abapakasi bano. Kakati ye nga ye aliko sebo bye byange, naye Abannayuganda Nkufunye bulungi. Nkusaba omwami Lumbuye, ŋŋenda ekitabo kino. Ekitabo kino ngenda kigaba, ngenda kigaba, naye Okigabe. Sooka onyonyole character ya Museveni, onyonyole character ya Mayiga n'eya Mathias Mpuuga, oginyonyola abantu through eno phenomenon violence theory bagitegeere. Dakiika 3 zenkwongedde. Kyendowooza nti omwami Mathias Mpuuga kyalimu, bw'abanga ye ali mu byakwekolera ssente, naye sirowooza nti akitegeera n'okukitegeera ebyokugamba mbu agenda ateese ne Museveni. Ekimu ku pillars eza theory of violence nti toyinza kuteesa na muntu gw'ogenda kuvuunika, olw'okubanga tagenda kukkiriziganya naawe nti kakati nze kabaka, kakati Museveni tuteese gwe ondeke nga ndika. Nedda. Era kyava agamba nti kiri okay okukozesa obutemu, obutwa, okukuba amasasi, okutemula, asobole ye okubeera ku ntikko. Era mu kino mu kwenunula Museveni kwayogerako, mukiraba nti kyakifuula nnenge gwe omuntu. Eno si nsi yo, wano oddukiddewo obuddukizi kunoonya bubudamu, naye kati okwefuula nti gwe wali nti oli oppressed, ebyo byampuna. Era bano abagenda abawuuba obukooti nga Kamayiga akagamba mbwa mukkakkane, ekisingira ddala okubeera obukulu, ekikulu nti abantu bwe babeera nga babuuse kati nga Kyagulanyi bw'abuusizza Bannayuganda ne balabira ddala kiki ekigenda mu maaso, ne bategeera nti obuyinza bwabwe ne rights zaabwe tewali kitegeeza nti omunnayuganda agenda kuzaala nga nsolo nga tewalina bujjanjabi, nedda. Naye bwakufuula nti bano mbizi, bano bisolo, bano kawukuumi, abeera nga kyayagala okukola nti abantu abamalemu essuubi, abayingire mu bwongo, abafuule abatakyetegeera era beekyawe. Bwaddira abawala Abannayuganda mu mitwalo n'emitwalo n'abateeka ku nnyonyi n'abatwala e Saudi Arabia, Oman, Dubai gye bagenda okufiira, n'abeera nga kyakoze asaabuludde chance yonna ey'Abannayuganda okukola family eziri stable, olwokuba bamaama tebaliiwo, bamaama be balabirira family, ekyo kimanyi. N'abeera nga ekyo akikoze bulungi, naye n'akikola bano beeyongere okwekyawa, bagambe nti ffe Uganda tetufuna mirimu, tetulina ki, balowooze nti they are a failure. Naye nga singa abantu bonna basigala nga babuufu, kino omwami ono okumutwaliriza buli omu asome enkola eno eya theory of violence eri mu kitabo kya Dr. Frantz Fanon. Ekitabo ekyo bakiyita The Wretched of the Earth. Buli omu agisome, buli omu munnabyankyuka. Ngenda kisupplyinga, nkirina no mu inbox. Toyanza nnyo ssebo. Ssebo, webale nnyo. Bannange, njagala okubaza Mukama Katonda eyampa engalabi eno. Olwalo lwe nkitegedde lwaki Museveni anoonya. Nsomye theory eno n'ebintu bye nze mbagamba for 5 consecutive years. Now I know the reason as why Museveni is looking for me. Kubanga ekintu kyenkuba kinene. Eno theory ya myaka mikadde Museveni ya bulijjo mwebuuza omusajja natta omuntu n'amuwamba nga temumanyi lwaki, lwaki atta nga talina dde okutya nga temumanyi lwaki. Naye mbaga lwaki amakyaki mangi munywa omwenge mukuba endongo, kubanga ye ekyo bakiyitanga kiringa nga kye bayita akiteekawo just nga diversion, ye ng'eno ali mu kutta. Mbabulidde ekkomera eriri eri Mukono teririiko omuntu alimanyi on record. Naye Mukama njagala okukubaza omuto guno guwampa ebintu byonna mbigambye abantu nga neno theory mbadde sigisomangako, nga nkozesa saaki yange entonotono. Naye kati eno Fanon theory of violence ndabayo omuntu yaddamu okummanyira ku internet, nja kukuliisa nnyoko. Mutegedde naawe olwalwo ntegedde lwaki Museveni anoonya. Mutegedde lwaki Museveni ayagala kutta Kabaka, mutegedde lwaki Museveni ayagala kutta Kyagulanyi. Sirowooza nti mukyammanja. Siina muntu ammanja ku internet kuno ne mu Uganda, siina muntu ammanja. Buli kimu tukibagambye. Concentration camps bino byonna babikola nga biri mu kitabo kiri theory. Museveni abagamba alina ebitabo by'asoma, ekimu ku bitabo ebyo kiikyo tukibagambye, mukitegedde bulungi. Ndabayo omuntu yenaddamu okummanja nti simayo mbu yagamba sime biki. Mmwe omuzannyo gw'enzannya ku mmwe tewali asobola guzannya. Ebitabo bino ngenda bisupplyinga. Eno ye census, njibalaze census ya Uganda yino 1969. Census report yiyo njirina, njibalaze ne figures, numbers, Bannayuganda nga bwe baali ne namba y'Abanyarwanda baalimu. Byonna bino mbirina mu report. Byonna bino mbirina mu report. Census, population census yaliwo. Kati mutunulire omusajja ono video ebigambo byayogera nga biri video eno gye yayogera nga ajiriga kabaka w'Abanyankole. We had a little king there in Ankole called Rwambansi, that is controller of the whole world. That's what those Banyankole thought. That little king there of ours, he was called Rwambansi, the controller of the whole world. That Ankole is the whole world. With your fellows, you are sycophants who fall before the chiefs. They fall as if they are possessed with demons. Ne bwe sita simu, mutegedde mwenna ensi yonna Bannayuganda emuli lwaki Museveni anoonya. Omupiira gw'ensamba munene nnyo ono, nsamba Shaolin Soccer, si Premier League mboba simanyi ya liga. Ono nsamba Shaolin Soccer, abaali balayeko firimu ya Shaolin Soccer oba Shaolin Football gwenzannya ku internet, yensonga lwaki Museveni anoonya. Ndowooza mutegedde. Ekintu kyenkuba kinene nnyo. Omusajja akikoledde emyaka mingi n'omusajja natta n'awamba omulambo. Omusajja n'akuba abantu obukumbi nga teri amwogerako. Wabula buli kanaka wakera teekawo diversion, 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 diversion. Okukeepinga nga abantu baleme kumanya information. That's why ku internet yonna buli kintu ekibaga nti alumbi yagenda gamba diversion, kubanga bino byonna binalinda birabikwa nga nabisoma dda. Munkozemu obuntu bungi bukatuni bukati ntandise bwente kubanga mba mmanyi kye ngenda obbasomesa Museveni ky'atayagala kuwulira. Nenva ne bagamba omusajja Kabaka bagenda mutta mugalo yakola propaganda. Yo muwadde ku CBS nga mulira mpuuga. Omusajja ayabadde akutte essimu ya Medicine ko yerabiddeko live nga bagenze mu bulango. Omusajja kennyini oyo Mpuuga yagambye muloli oli ngagamba Kabaka ajjanjabwe bamutwale ebweru Kabaka ajjanjabwe. Bano basajja bakozesa nga basomesa theory eno. Ne mayiga waako basajja betuli mu Uganda kati batayagala musajja aveeko. Bannaye Mukama Katonda simanyi naye omulimu gw'owampa kukola mu nsingo kwe. Mbuusizza abantu, president abuusizza abantu, agumizza abantu, ne bannayuganda simwa kimwagala. Kambalage president gyeyabadde. Gyeyabadde agenze mu concentration camp mulyoke mutegeere. Obwakabaka bwonna n'abuyiwa, buli kimu kyonna n'akiyiwa. Eno president gyeyabadde. Gino wano. Giyo. Lindako. Ezo yaddemu concentration camps. Abannayuganda original. Zizo concentration camps bagobadda ku mataka. You saw that the European ndabangayo omuntu ajja mu bwenyi bwange nannyimiriramu. Nja kukulisa ky'otayagala kutegeera. Mukama njagala okukubaza obulamu bw'ompadde okusomesa bannayuganda ebigambo bye mbadde simanyi nti babiteeka ne mu kitabo ekiri well organized and prepared, kubanga Museveni yakiwandiika ng'ajja mu theory ya Fenon. Buli muntu yenna ayagala ekitabo kino jangu mu inbox yange nkikusindike oba olina MBs otandike okusoma olyoke ogguka obwongo olyoke otegeere ki kye baba bakola lunaku nga temukitegeera. Ogwange ngokoze ngumaze teri muntu amanja ewaffe mumanyi obagenda okunzika ttanda kiwambe obanteeka. Record ziribeerawo ti omusajja atugaba ebintu bino naye nga mbadde temubimanyi. Kubanga omusajja ge Museveni lwasindika abantu b'okutta n'awamba omulambo aba abawa confidence bano Abanyarwanda banne batte nga battammwe naye mwe musirise. Kubanga temwagala kwerwanako. Oza mukitegedde bulungi. Yensonga lwaki abeeyita Abaganda bangi, abeeyita Abasoga bangi, abeeyita Abanyoro bangi, naye nga bonna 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 Banyarwanda babatadde mu nsi okwagala okutta Bannayuganda. That's the confidence. Yensonga lwaki bwatta omuntu yasookawo okubalaga nti ono musse kati temulina kye mugenda kukola. Nawamba emirambo. Nimbaga omusajja omulambo yagututte mpaka kizizo kikufa mugaalumbu yalimba. Bibi n'ebitabo. Ebitabo bino mbirina, muyinza oga omusajja yakusoma ebiki biki, ebitabo bino mbirina. Ngenda bisaplayinga. Ebitabo bibyo. Bibyo mbirina. Ngenda bibasaplayinga mulyoke musome, mumanye omulimu gwe mbadde nkola ku internet for good 5 years. Mulyoke mutegeere lwaki Kyagulanyi bamuvuma from Monday up to Monday. Mulyoke mutegeere lwaki Kyagulanyi bamuwalana abantu kubanga agula abantu amaaso. Radio station bazikwata, media zonna bazikwata, education bagisse kubanga bo kye baagala abaali abanaku bafuuke bakabaka. Ne ku lwokusatu nabagamba ensonga lwaki Museveni ayagala kuggyawo Kyagulanyi ne Kabaka. The two standing obstacles ezisigadde mweno Fenon violence oba Fenon master violence theory book alyoka afuga Uganda nga bw'ayagala. Nabagamba ko ne kyali kiwaani, it was a plan mweno Fenon violence theory violence ekyali ebunyolo, ekyali ebukonjo, ekyali ebunyankole, ekiri mu Buganda, ekiri e Karamoja kalentire, ekiri e Karamoja kyonna kiri mu kana akatabo, byonna babipanga bupanzi ne babikola olw'okuba bamanyi temusobola kwerwanako. Naye nga balekikyala be bali omuhandlinga ku Dar es Salaam University bambuuza, why are you talking about Uganda when you are not a Ugandan? Wali n'agamba oba sikano article nkyakalina we yagambira nti Amini twalina omujja kuba twalina plan. Kati ebintu bino nabo bigatta, bikwasaganya bigatta. Lindako wano, sorry, lindako wano, ndabo bankyakalina wano. Munansonyiwa sigenda ttama simu. Lindako mbalaga akantu kano. Lindako mbalaga akantu kano. Bawe kali wano, Katonda nnyambe mbe nga nkalina. Bino byonna ebyokugema bane bano kugema bane essaawa zino byonna. Zonna biri muno kubanga balina okukkiriza okusaanyaawo ensi. Kaakano bulungi nnyo. Mukala bulungi nnyo. Mukala bulungi nnyo. Bino byonna yajja bitegese bulungi nnyo. Byonna nga bitegeke bulungi nnyo. Y'ensonga lwaki annoonya. Kagenda bwe kati. Don't take this statement slightly. We removed Idi Amin Dada not because he was killing people. Even if he wasn't killing people, we would still remove him. He was interfering with our programs. Yoseri Tibahaburwa, Rutabaisirwa, the son of Karekezi. Agamba bw'ati nti ffe tetwajjako Amini kubanga mbu yali atta abantu. Ne bwe yandibadde ng'era tatta bantu, era twandimuggyeko kubanga yali alemesa enteekateeka zaffe ffe ng'Abanyarwanda. Oyo Museveni nga yayogera. Naye akyewuunya lwaki najja ne program y'ebuli mbulange Emmengo tagimanyi gye yava. Lwaki nkola video ne nfa information nannoonya nga temanyi lwaki bannoonya. Ndabanga y'endogoyi yonna, embuzi yonna ng'eddamu okummanyiira. Nja kukusomesa nnyoko ky'ataakusomesa oba kitoba kusoma kye bataakusomesa. Kubanga temumanyi babatwala butwazi. N'oli basajja bali mu masuuti batunda eggwanga mbumbo simanyi baasoma. Kambabulire ekintu kimu. Omuntu ayogera oluzungu n'alusinga queen, oluzungu lulimi. Tekikuloosa nti aba ategeera nnyo. Okutegeera kuba kwa mutwe. Oluzungu lulimi ng'ennimi endala. Okutegeera kuba kwa mutwe. Oli taddawo n'akutiisatiisa mbu simanyi ayogera oluzungu. Oluzungu lulimi si lwe lulaga entegeera y'omuntu. We don't measure someone's understanding capacity basing on English or speaking English. No. Tubesinga ku ntegeera ye. Kati bana bajja mu masuuti n'ayogera oluzungu n'akutiisa, wo abo bafu. Bafu. Tebalina wadde common sense. So takutiisatiisa nga n'olulimi bwe simanyi yasoma nnyo amanyi teba bafu. Bafu. English is just a language like any other language. Ng'Oluganda, Olusoga, kubanga lulimi bali bakolonies baleeta. Naye intellectual y'omuntu, omuntu ng'ategeera yazaalibwa n'obwongo kintu kya common sense, oyo tebamugula. Kati bano bakawomenta tebalina common sense. So buli muntu aliyo tebaddamu okutiisatiisa mbu simanyi tumanyi kwogera luzungu, simanyi kino luzungu no sense. Eri language lulimi lulala, okutegeera kusigala kwa mutwe. Yensonga lwaki Museveni anoonya, ensonga lwaki Museveni ayagala kuggyawo Kyagulanyi Ssentamu, kubanga akimanyi be bantu abagenda okubuusa Bannayuganda. Kyaki ne zijjula buli wamu, abalokole bajjula buli wamu, ebidongo ne bikuba, ne munywa bbiya, ne mwebaka, babagoba ku maaso. Mukama bakumira takumira mpeera video ewedde. Sitadde masimu nasonyiwa very sorry kubanga eno theory ebadde nino gibasomesa. Buli ayagala theory eno gyamu inbox yange ngikusindikire weesomere wekye. Lwe mujja okutegeera nti ono musajja nabagamba dda alina ebitabo by'asoma. Ne kati eno theory of violence gy'akozesa to recolonize Uganda. He himself is recolonizing Uganda. Museveni is recolonizing Uganda himself. Ayagala gifuula bwakabaka bwe. Bulijjo tubagamba nga mulowooza tusaaga. Mukama wakumira takumira mpeera, mwebale kubeerako. Tusisinkane ku Sande mu program ebimuli mbulange Mengo. Ne mulanga abasajja boogeza amaanyi, aba abawadde amaanyi, genda oyogere nze nkutaddeko gaadi emabega. Buli ayogera nga ayogeza amaanyi mu Uganda, manya nti aliko gaadi emabega mwekweseemu, si y'aba ayogera. Mulinde parliament egenda kuggwamu akatabanguko. Nkiddamu. Nabagamba dda nti speaker si ye speaker. Oli wundi oyo deputy speaker yalina okubeera speaker. Mundi parliament egenda kujjamu akatabanko very soon. Nkiddamu, mulinde, parliament egenda kujjamu akatabanko very soon, kubanga oli yalina okubeera speaker. So Anita Among birangirangi, very soon kigenda kujja, mujja kiraba. Naye nga buli omu yebereremu. Mukama bakuume. Abaana bali mubiyumba, mutegedde lwaki gye muli. Documentary bagaana ogizanya, ngenda gibateerayo mulyoke mutegeere ensi wetuyimiridde. Mukama bakuumire.